Abantu bayayana okulaba ku mwana wabwe mu biro. Mazima, Wango, Yagalo, Quagara, Mongolian, or Gamu, Viruja, Yagaramu, or Yemiranga Kumazima, Amazimagali, Kufulo, and Tembe, and Seri Quagala, Yonavio Navia Mubiru, or Quagala, no Kuyemira Kumazima, or Nakurada, Vode Mukomera, or Lufanu Maremies, Mukaganga, Bade Mukomere, Yamaje, Na Javunani Zibomusango, or Javunani Bomusango, Kambalaka Kofida. Bwati bwatuse mu constituency ye wakati mu sanyu ne mizira yonna babimwagala lwa kuyimirira ku mazima benji bye bamusuubiza nga bamusibye omwali omusuula mu nnyanja naye n'alemera ku maziba Omwana mu biro James akomyewo mu kitundu kye gye bamulonda ekyalubaga nankulabye Game over. Bino byonna omuntu yenna anaayimiriranga ku mazima, n'ayimirira ku ludda lw'abantu anaayagalwanga era anaasanyukibwanga. Twambuka. Etugenda ku hape oba. Soko yimiremu twabe. Soko yimiremu. Honorable, tuyite ku hape twambuke. Genda tuyite ku hape. Ya. I'm going to go to the street.
happen in the Watumala. We have a bet now. Oh, we shall have done it. Munaku. Abantu bonna bayaayana okulaba ku mubiri waabwe. Tulabye ku bakyala bo nti omanyi baba bazadde amaziga gabaku. Nga womanyi abakyala amaziga gabakumpi bambi booza ku munnyo olw'omwana waabwe bamulaba nga mwana waabwe. Miezi mukaga mukomyo mubala mubalaksi emachinge military bags omwana nga sibidwa miezi mukaga nayo kitundu akubira bambi vako emyezi mukaga nga yasiribwa mu komera lya magye nga yagaliba emyezi mukaga bweddu nga bamuvunaana gwakakofiira tugenda kukira akasikiyawo Yes, umulabi wa Ghetto TV ya chari kwa muganda wange. Tuli mchiyaye, chitundu tundu echukola, etundu edene, mugundi ya mubiru James Jatu wala. Mwato wala vise, itamunga uvira kubantuwe. Unako lwarero, ababuzako, bamu kulise komera. Sawa mubiru mubiru bamuita commander 001 pologoma ya Luwaga ebitibwa biri eno commander 001 empologoma ya Luwaga eno we bamuita commander 001 empologoma ya Luwaga kola birungi bakuwagale yimirira ku mazima yimirira ku ruddalwa abantu bakuwagale Oda saidi yange Mobiru Commander Walwaga North Commander 001 atuse mu kitundu che Thank you.
kuda ariko munako kasubi tukimarire kasubi abana komba kibazije yo luvanyi mara komanda wawe 001 okuvayo mukomera mpologoma ya lubaga komanda 001 mu birugye bose nakuraira avude oluvanyi mara emyezi mukaga Abira wakufa Nakugamba nti ghetto life Nakugamba struggle yatufula ba Luganda yafuka family Okuvalo yavude mukomera sima ama sita atatebanna mula bako tanagenda ko mikono jabwe achali mu ba Luganda we abastruggle Achari mubaganda baba struggle tanada yo wa mama ba wa tata Achari mu family ye je yegatake yo kununule gwanga Ogira mu pola mpola ye Yambuka. Yes, Commander 001 yerinya liba muyite eno empologoma ya Lubaga munange bwatu avudeyo unangambe finally we forward lumbuye omukama mulungi yebale nti azulidwa oluvanyuma lwe myezi mukaga ne kitundu nga ali mukomera emachi ndye Speed yao. We wawo chiyaye tumufulumye tugenda kumuna kutheni kasubi abweze kubayo na yuwa wagizi binyonyo ate tuwasibu liyao na teda. Nengo nakoro alero bambi sanyo jerere erifamile yeba mama tata ubao mchala jari benganda batobe abalonzi beba na Uganda mona kubanga mazima gali nti mubiruje musiali ya sibi wa mwerere. Yakatwe yungako awere dwa bero nakulalero okuvema chindie mukoti mansho bakoti ya maje nga bere ne bade ko obukwakulizo obumu kubwenzi jukirako obutafuluma Kampala na Wakiso akoma mu Wakiso ateredwa kakakulizo ako kusasula milioni 10 ezitaliza buliwo atera na atekebwako akakwakuliza akalala ako kwe reporting nga mu koti ya maje buliruvanyuma lwanako biri mu buli wiki weekend nako biri okwe reportinga mukoti eno eyamaje nokutandika nako renchera ino genda ye reportinge oloksa tuleba muwadde mu weekendo aterao adeyo ku lwokutano ne weekend jeja bwatyo ngate atebwe bagenda maso nokunonyereza ku musango guno nkugambye mu biri bwakunyonyera bizibu bya ISM mukomera muno omubadde mbu nokumugamba nga wandikire Museveni ebaluwa mwetondere wabula mu biri naagamba apana nedda sijja kubikola
Yes, mwana mlezi oluvanyuma lw'okumala emyezi mukaaga mu kkomera lya magye yadde akyafulumye bambi afulumye afune eddembe lye Yes, we wawo battery ntimaye naye mukirizenge na kuba tusake bifanani akatukome wano onaku olwalero mweraba.